Ndiso kulaba ebintu bijja ku mawulire nga mawulire speed bavuga nene nnyo kino kiguddewo kino kiguddewo kino kiguddewo kino kiguddewo kiki ekiriwo kumanga pressure eri waggulu nnyo okusinziira ku kibigenda maaso mu ggwanga we twogerera waliwo omusajja ono gwemuyita Karekyezi Kayihura erinnya bamuyita kale Kayihura erinnya lino erya kale litegeeza Karekyezi baali wuwumuza buwumuza kale Karekyezi Kayihura okusirikira temuuza nti gyataliyo gyali bulungi nnyo akola mirimu gya yoseti babula otamusa mutano wakaziseera tamuzeze esanga bisibe nanyini toileti gyatambula nayo boda to boda kubanga mu kuwaluka nemba atemaamira temumanyi kubanga yagisinga ennaku zino kubanga atambula walukira eggwanga lyonna yensonga lwaki yeegulira toyi asobole okubanga mwawaluka we twogerera essaawa zino omusajja ono kale Karekyezi Kayihura gyabulidde gyali mu kukola emirimu gino bali mu kutendeka abayeekera abagenda okuba nti bateekwa mu bitundu bya Buganda okulemesa bonna balina essuubira lyeyagadde okuyeekerayo Yoseti Basiro mutano wa Karekyezi era nga Kayihura ono ali mu ne Museveni wepo ne musajja omukulu neyeeta Sejjusa eyeebuzaabuza nga afukaana abantu ali mu sisitimu ate nga mwali kale Karekyezi Kayihura emirimu gino agikolera mu bitundu by'e Masaka era nga kati ali mu kutendeka abasajja n'abakazi naye okusingira ddala batwala baana Baganda munnange omwami ono kale Karekyezi Kayihura emirimu gino agikolera ku faamu ye eririra ntonde ne faamu endala ebitundu by'embalayi gyakolera emirimu gino nga batendeka abayeekera era ndoza gimufuddeo katuno wiiki eno nnyingi tugenda okukuba oluku mutwe mwavudde ne mulaba mawulire nga batandise okwogera nti balabye ebibinja batandise okukwata ebibinja by'abayeekera mu Buganda bitundu by'enjawulo kino it is part of this mission Kayihura gye bamukwasiza n'omukulu Sejjusa kubanga be bakola ekintu kino okuba nti bakola ebintu bino mujjukire ne mukodomi w'embuga gwe betuyita Henry Tumukunde y'omu ku bantu abalina obubinja nabwo obutendeka abayeekera mu Buganda naye nga butendekera mukodomi we Yoseti Babula otamusana mutano wa kanisa Mzei zede nsanga bisibe mjini toileti nga bako lemini mjie jivu. Njela kubuza. Buchanga kulonda kugwa leo zemuna ule Henry Tumukunde. Buchanga kulonda kugwa leo demuna uliza mama mbabaz. Neda. Waleo demuna uliza munti yena kubanga bako lomulibu gwe gumu. Kubuza habuza ufuge. Katibino vina mungitandu yoso kuhulia mauli mbisimanyi wali yaba yekila. No. Bine bintu vyo na. Museveni, kale Karekyezi, Sejjusa. Bibali mkola ebintu ne Henry Tumukunde. Bibali mkola ebintu bino nti ye. Baagala kuba nti bateeka buli kintu kyonna ekisoboka okubanga bakola ebintu bino okubuzaabuza bannayuganda. Luzamu kitegedde bulungi. Wano nno wali okulya n'okukomba essowaani. Yoseti tibahabulwa tabasira mutano wa Karekyezi yaleeta emisezi ensanga bisibe nyini toilet kwa nyini kabuyonjo. Yavaayo n'ayogera lunye. Nti ye orders zizi azikola okusinzira abayagalidde tiri muntu asobola mugamba kikyalina kukola kubanga yeetegerera ensi yagiwamba n'agitwala kati wano wenjagala mutuuke bulungi nnyo mwalabyeko omukyala gwe bayita Passis Namuganza nti yabadde akubiddwa amasasi ewandege yasaagala mu kiwo budde temukirwako Passis Namuganza yabadde stand nga bali bakoze eyannandutu ndi bamukubya amasasi kubajukira tubavuga speed nandu tubamukubanga ku masasi yali stand nono passes Namuganza niyo yabadde stand bagebade bali mu assassinatinga eyo nayo yabadde stand rensonga Museveni pressure ebayitiridde ko rensonga tibaine bintu bingi ku mutwe nga kwekuli na mafuta agabafukidde ekyambika kati wano we tugenda okulabira omvubuka ku muwala n'omulenzi mu nsonga zino wa manga kano ke kamuko katambi akabala ganti bana basajja oba mu mission zaabwe kasoke nsoke zijon na bagamba nti bolifuna omuntu yaliko mu nsiko ojja kutegeera mu 7 yani biki byakola baina mission ye soka ya kutta baganda bona bamalawo mission ye okubiri ya kubba na kusanya ukati bine bigenda maso sagala gabere mawuli ntera muzuki zebuzu mu nti abasajja tulina babbi 1 Museveni akimanyi simu na Uganda na kakundi keko na bakimanyi bulungi nnyo wakuba nti mu myaka egiyise ebadde teri muntu asobola kwogera nsonga zino nga bwenzoogera obanga omukulembeze wange yakumyo gwe mmanyi origino bwabadde gwe yazoogedde naku bbiri mabega abasigadde bona badde boogera kati fe engeje twasala leero munne tujja byogera bwosirika ofa bwoyogera ofa kati katubyogere nzize mbagamba lunye ngomuseza agule siya ndi ngenda kukavulira ku bantu bange nga muluza ansaga Yoseti manyi kuno kwoli mukazi w'okwali kati kambaye sina kya bakolera kubanga ekikutonde kigenda butisawo yonna story tandikete
mu mission ennekusifu gye baateesaako bonga bwe baagamba tulina okusaanyawo Baganda, tulina okubba buli kintu kyonna ekyetaagisa okubba, tuzimbe eggwanga lyaffe erya Rwanda, tuzimbe empire yaffe ya Tos, buli wamu tugenda tuteekawo omuntu waffe asobole okutukolera omulimu. Tulina okutuma amannya abantu baffe, tubatuma amannya ag'abantu abali ababaganda tusobole okuba nga tukola ensonga zino. Buli kimba kikoze nga mukiraba kati kankwabiza abantu bano mutegeere. Mu nsonga y'okubba n'okutemula n'okusaanyawo eyo bagikoze bulungi nnyo. Gwe mwana mulenzi ali kuno, naye mukyala mukulu ali kuno, naye musajja mukulu, mujjukira mu myaka gy'ekinaana, mu myaka gy'ensanvu, mu myaka gy'enkaaga waabeerangawo ekintu kye bayitanga pandagaali. Pandagaali nono baakusanga nga gye wali ogenze musajja togenze gula mpuuta oba ogenze gula nkejje oba mukene, ne bakukwata jeke ne bakutikka ku loole ne bakutikka ne bakutwala, tebakubuulira gye bakulaga, tebakubuulira gye bakutwala. Ebisinga ebiseera ebisinga tebaagamba nti munnange omuntu waffe yabula n'abulako n'obuwuliro wadde obuziikiro. Kati embeera eno ekyuse mbukyuse nti olw'okuba nti yose yafunye chansi yali buyinza, kati yaleese ekine kya drone kibaddeyo ebbanga lyonna. Drone zeziwamba ne tujja ukire kya pandagaali. Pandagaali teyeyawulanga muntu kubanga bayagalanga kutiisa bantu. Kanjala bagamba officially pandagaali yakomyewo ate nga Museveni kennyini yagye, olaba yakolanga ebintu bino nga tali mbuyinza, talina muntu. Kati yali mbuyinza, yalina kooti, yalina amagye, yalina ssente. Kitegeeza Munnayuganda w'oli, oli waddembe okutandika okulwewaanako mu ngeri yonna esoboka era ekyo kikuweewa constitution ya Uganda, kubanga bana basajja bajja kusaanyaawo. Buli muntu agenda mu kereziya, mu kereziya mu kyacho okusoma, sabira nnyo Baganda baffe abakalamojja, baba senjala babatta olw'ebyogogga ebiri ekkalamojja. Kati kano kamuka video akasembyeyo okufuluma nga basajja bano beti kenti z'abantu bagoba amagana n'amagana okuwavuwaza basajja bano baffe nga tebalina kye bagenda kulya. Kaako ezo nte z'abasajja n'abakazi bakalamojja bazitwala bana basajja. Ezo nte z'abakazi n'abasajja bakalamojja zonna bazitwala. Zizo. Kila mtu wakuje. Sasa hivi kama wamevivu ya ng'ombe hapo, ndio kwa kwa video. Kwa sababu mchitegede bulungi. Abasajja n'abakazi bakalamojja babatwalidde buli kintu.